sabotage. Side of magic. Hey, I'm in touch with you. All of it, I'm not seeing that juju. Team of Kuba, when you do do. Medication in Jiraja. Nolunaku olwaleero mu pulogulaamu yaffe ey'emisono eya kifansalira njagala tukutuuseeko ate engeri fashion gy'eyinza okubeera ng'esisinkanamu n'omuntu wa bulijjo. Omulamwa gw'olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tutunuulira ensi ez'omu Africa ez'enjawulo okugeza nga South Sudan, Arabia, Nigeria, Libya, saako ne Uganda n'ensi endala ezeetaba mu by'emisono bino nga twolesa era nga twagala okumanya ani asinga okubeera ng'ayolesa n'oluvannyuma tujja kulaga ekintu kino nga bwe kigenda okubeera nga kitambulamu. Kitali kya bulijjo tukulazeeko ekyenjawulo katono kubanga bano nno bannaffe bagenda kubeera nga boolesezza mu open space oba kyewandiise ekyangaala nti buli omu aliwo asobola okujja ne yeetabamu oba okubeera nga ayolesa emisono. Tetunatandika tugenda kusookawo ne music okusobola okusikiriza abalabi saako n'abantu abayitawo okumanya ki ekigenda mu maaso era nga performances ez'enjawulo okuva mu bayimbi ab'enjawulo bagenda kubeera nga batusanyusaamu naye jjukira nti omulamwa aguli ku fashion naddala mu nsi zaffe ez'Abafirika tugenda kulaba materials ez'enjawulo era n'engoye ze bagenda okubeera nga boolesezaamu emisono. Ekitali kya bulijjo basinzidde nnyo ku lugoye lw'ekitengi engeri gye tuli ntuli Bafirika wadde nga design zigenda kubeera nga zikyukamu olw'ensi ez'enjawulo ssaako ne ba designers oba abambazi ab'enjawulo. Omutegesi waffe ow'olunaku olwaleero ye Ismail Watts oba Wadada. Wabula ng'omutegesi ono ava Tanzania wadde nga nzaalwa ya wano munnayuganda ye yasalawo okubeera ng'agenda e Tanzania okubanga akakalabizaayo emirimu gye egy'okubeera designer oba okwambaza ba models ssaako n'abantu ab'enjawulo. Ekigendererwa ky'olunaku olwaleero oba fashion yaffe olunaku olwaleero twagadde tutongoze oba tubatuuseeko kye bayita TV African List Model Reality Fashion Show
Erange eno egenderedde kubeera nga ejjayo buli kitone kya muvubuka ali eyo mu bintu by'ennyambala ssaako n'okubeera nga yeefunira ekyo ekyokkola. What you gonna do? Run, go meet a dad. You don't wanna do. Where does this South East Hall? Matter ranking what best, y'all. Watch this. Love confession. What she's that? A heartbreaker. She bend over a backbreaker. Steaming up what a vapor. I wanna take her. She's a heartbreaker. She bend over a backbreaker. Steaming up what a vapor. Why I wanna date her. So tell me why you do me so. So tell me why you do me so. Mwetabiddwamu mu lunaku olwaleero mu fashion yaffe abantu ab'enjawulo era okuva mu nsi ez'enjawulo naddala wano mu Africa. Tugenda kulaba models okuva e South Sudan banonno nga bagenda kubeera banjawulo era nga bambadde byanjawulo ssaako ne designer waabwe eyabakulembeddemu byonna ogenda kubeera ng'obiraba. Tugenda kutuusaako era ne Arabia ssaako ne designer waabwe ne ba models n'ennyambala gye bayambaddemu. Bino byonna bigenda kutwala ekiseera nga biraga ggwe omuntu ali eyo naawe osobole okulaba modo yeetaagisa ki okuyimirirawo era kyetaagisa ki okufuuka modo. Mu nsi endala mulimu Nigeria, mulimu Libya ssaako n'ensi yaffe Uganda wano wennyini wetuli. Era nga nyongera okwejjukiza gw'omulabi waffe tuli ku Acacia Mall naye ng'ekifo kiri open nga w'okiraba era nga buli muntu eyali ayagala yali wa ddembe okugenda mu maaso n'okubeera nga abeegattako. Kubeera nga tufa nnyo ku nature okugoberera emitendera ssaako ne steps ze tugenda okubeera nga tutwala. Fashion shows zino zigenda kubeera nga ziri showcased ku island era okubeera nga twongerako ekirungo ssaako n'okwawukanako ku fashion shows ezibadde zibeera mu halls oba ku red carpet. Bano nno basazeewo ekintu okubeera nga finals bajja zitwala ku island era okubeera nga balaga ekyenjawulo ekitabaddeewo. In my life, yo, me never seen melanin so dark. You're the queen of the dance floor. Nights I shine like on the legacy scene, baby. Won't you put me in your diary? In my life, yo, me never seen melanin so dark. You're the queen of the dance floor. Nights I shine like on the legacy scene, baby. Won't you put me in your diary? She's a heartbreaker. Oh, hey. She bend over backbreaker. Ekigendererwa kya fashion zino nyongera okujjukiza gw'omuvubuka ali eyo twagala ofune ekyokuyiga, twagala ofune ekyokukola ate nga naawe ayagala okubeera mu modo, twagala olabe emitendera ki kyetaagisa ki okubeera nga ofuuka modo oba owninga any modeling house wano mu Uganda ssaako n'ensi endala. Kyovola nga tukuleetedde abantu bano oba empaka zino naawe ofunemu era ekyokuyiga. In my life, I never seen melanin body shaking like a tambourine all night. Inna me head, you are the melody, baby. Inna me head, you are the melody. Ogena maso kutusako fashion sheno erokula gechenjawulo ekijirimu nti ezze ebeera mu bitundu ebyenjawulo ne wano mu Kampala basoka ne bakolerako ku Ham Shopping Mall era nga na church for Charlie open wali wa dembo kubeera nga wegatako bajagenda batambula n'ebifo ebirala. Olunaku olwaleero tubadde ku Acacia era nga olabye abantu ab'enjawulo mpozi era ebintu nga bino twongera okuyigiriza disengo oba oyagala okutunga olabira ku kintu omuntu onaaba mutunzi oba lugoye onaalutunga otya. She's a heartbreaker. She bend over backbreaker. Steaming hot water vapor. Why I wanna date her. So tell me why you do me so. Na na. So tell me why you do me so. Na na. Baby, me never let you go. Na na. Girl, me never let you go. So tell me why you do me so. Na na. Tell me why you do me so. Na na. Girl, me never let you go. Na na.
African Fashion Show tukulaga ebitengi sako nengoye ezafu wano mu Afrika esobola okubeera nga zijjayo ekintu nga we kiri. Vanyuma re misono ujemulabye tugenda kubeera nga tetu omulamu jukira nti emisono gikyali mingi nnyo mukwano nsaba sigale ngo tye kumide ku Bukedde TV anti tukulaga emisono ejenjawulo mu program eya kifansalya tukyali ne Ismail Wads oba Wadada ono nga yavudde Tanzania okubeera ate nga atuyisa mu misono ejenjawulo n'oluvannyuma tujja kufunamu ani asinga okwolesa emisono mu Africa tovaawo mukwano ketukomewo.